Yemba densaba okubera ngampisa nga tunaba genda nnyo wala. Yensonga y'abantu bo mu Middle East. Okay. Bannayuganda bali stranded ngomba ko mchalo wa Kampala ateda Shadow Minister of Justice nafuna petition ku parliament nga nakava mu Arusha eva mu bannayuganda abanyigirizibwa abenja ulo abalemedde mu nsi za Buwarabu. Nga bagezako categorizinga embeera mwe babonaabonera era nga baagala ekintu kimu kusaba government yene eriko gye twawa executive authority oba ekyatudde bwe tulina okutuula ekozesa ku resources zetulina ekwate ennyonyi eberenge esombayo bannayuganda kubanga abasinga baabasonyiwa naye bakati beetaaga kubeera nti ensi yaabwe ekola ki ebanonayo ate bali mu categories si buli aliyo nti mumenyi w'amateeka waliwo abatwalibwa companies okukolayo naye bwe batuuka eri ne bikyuka ne babeera nga tebali mirimu nga balina okweyiya nga tebalina bwe badda mu nsi abalala bwe bagenda babajjako passports zaabwe n'ebiwandiiko ebibatambuza ne babateeka mu mirimu emirala egitakkirizibwa ne batuuka ng'ayagala okwerwanako okuvaayo nga tasobola waliwo ate abagendayo ne bagenda mu butuufu mu mirimu bamala okutuuka mu mirimu gye babawadde ne babazigira emirala ne baagala bagezeeko emirala erumu gye bagerezzaako ne bafunirayo ebizibu abo nabo ne babeera stranded waliwonsonyiwamu eyo tulinayo embassy. Tuinayo embassy na embassy yote badde helpful ku bana Uganda ate it is overwhelmed okusinzira ku reports ezivayo embassy eri overwhelmed tesobola kubeera ng'eyamba bana Uganda egezaako okulaba nti tulina okutuusa eddoboozi mu Uganda eno yennyini okusobola okulaba nga tufuna obuyambi okuva eno era mu kkowe eryo lyennyini nzikiriza nteekewo kino nti ye president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yagambye nti nina konsati nga 8 naye nga 9 ewa mu Abu Dhabi ne Dubai sente zetu tugenda okukunganya fe tugenda kugeza okukola tugulira abantu tickets nolwekyo tusaba government eriko ekyalemedde bwe tulina okutuula nti bwe tubanga sente zetu tuzifunye nga bwe tugenda okuzifuna temutukaluubiriza gana ate nnyonyi kuno nayo baana kubanga bano baana baffe baaki bana Uganda ne petition eri mu parliament abato kya survivors movement okuli baserugo mamukulu Sebuyanda jebateka mu parliament tujituli mu processing okusobola nga tufuna permanent solution era na wudde kono minister of jena ngensonge za commenting ako so twagala action ensonge